Bannaffe abatuwuliriza, tukomyawo nate n'emboozi oba tukyeyongera n'emboozi gye twatuuma erinnya Omuzzukulu ne Jjajjawe. Nga mu kiseera kino tuli ku lutambi olwokubiri nga tweyongera okuwuliriza emboozi ez'ebyafaayo okuva eri Jjajja Juma Katende'S Lulika ow'ennaakulabye. Mu katambi kaffe akasoose tuwulidde Omutaka Juma Katende'S nga ayogera obuzaale bwe, emirimu gye n'obwannannyini bw'alina ku bintu by'alina mu bulamu bwe kaakano. Ayogedde ku bantu baamanyi n'ebyafaayo byabwe. Akatambi kaffe akasoose asembezzaayo ng'ayogera ku dduta oba lutta kitaakule eyali leviranda eyakyusa Bayibuli mu Luganda. Kaakano Omutaka Juma Katende'S Lulika ow'ennaakulabye Katikkiro Natiigo w'ekika ky'Olugave era nga ye Kkangaawo ow'e Kasubi agenda okutubuulira ku bikwata ku bantu nga Manjeri Najjuma Mukasa ne Yusufu Waakuze Mukasa, ebyafaayo ebibakwatako ebitonotono byayinza okujjukira era n'okumanya. Abo nno kati wetwogerera Mukama yabayita. Ajja kwogera ne ku mukwano gwe Enfiira Bulago gwe yatuuma Ow'Omukago, nga ono ye Omwami Kibuuka abeere Kabowa. Era ajja kwogera ne ku mukwano gwe ow'ekitiibwa Saamu NJUBA, emikwatako ebitonotono awamu ne mukadde we. Bw'atyo ng'Omwami Juma Katende'S amaze okwogera ku bantu abo ebyafaayo ebibakwatako ebitonotono, ajja kutubuulira ku bulamu obutonotono obwa Sadawudi Chwa, Ssekabaka wa Buganda. Katukusabe weeyongere ne pulogulaamu eno Omuzzukulu ne Jjajjawe, ssebo Mwami Juma Katende'S, tukwaniriza ku pulogulaamu eno. Bw'atyo nga Omwami Desiderio amaze okutusanyusaamu, kaakati ne Mwami Juma Katende'S atuule tuteese twogere ebyafaayo. Juma Katende'S. Obukulu bikojanga kutya. Ebigambo bye mmanyi ku mwannyinaze mukyala Manjeri Najjuma Mukasa ye muwala wahenule luttamaguzi kitaakule eyali omukadde w'ekkanisa
yafuyusa Bayibuli mu Luganda nga bali n'Omuzungu Perikinton yattira mu lutalo lw'e Bukaleeba ng'Abazungu Abangereza balwana n'Abanubbi. Omwaka gwesikyajjukira bulungi wabula nga ate mmaze kukwebera mu bitabo byange. Yafumbiriganwa n'omwami we Yusufu Waakuze Mukasa naye ye mukyala Mukasa nnyina yesala Nanteza muwala wa tebakyagenda Kitunzi yali yeddira Njovu era Kitunzi oyo mu bigambo bitonotono Kabaka Muteesa yamugaba ku lutabaalo lw'e Katanda enkoli n'alugoba yali muzira nnyo n'alimyaga ente nnyingi nnyo ne zireetebwa mu Buganda okubeera nga zaali nnyingi n'abaddu n'abajaana ab'emigugu bonna baanyaga era n'ente ezo Kabaka Muteesa yalagira omumbejja erinnya linkyerabiddeko lyendikunnyonnyola oluvannyuma okuzigereka olutabaalo olwo luyitibwa lw'e Katanda era n'omuntu ng'ayogedde ku nte nnyingi ageza ku lw'e Katanda. Kale nno ebyo byebyafaayo ebitonotono ku Jjajjawe azaala nnyaffe Sande Nanteza tebakyagenda naye obulamu bw'oba oluvannyuma tebwali bulungi kuba yetta bussi maama we yeyetta Sande Nanteza yeyetta gundi tebakyagenda yoligo gwayogerako nti omuntu bwe yajjanga n'afukamira ng'amulinako ekiruyi n'amugamba nti mugyewo enkonge tekyabanga kiruyi yabanga tamumanyi bumanyine kumusanga busanzi mu kkubo n'afukamira okulamusa omuntu omukulu ng'alagira nti mugyewo enkonge eyo nga tuyimiriddeko ku bulamu bw'omukyala Manjeri Najjuma Mukasa biki mwami tebakyagenda ono bye yakolanga buvunaanyizibwa ki bwe yalinanga mu Buganda yali wasajja nga yewesajja Kitunzi ng'ate ku luyi olulala be bazaala Kabaka Muteesa ab'Enjovu ng'ali kumpi nnyo ne Namasole Muganzirwajja kwegamba tebakyagenda yali kojja wa Manjeri Mukasa ddala kati weeyongere maaso n'obulamu bwa Manjeri Mukasa obanga tonnaba kutubuulira nkutte ekifaananyi wano mu ngalo ndaba Manjeri Mukasa nga mukazi muggumivu mulungi w'amaanyi nga atudde ne Ssekabaka Chwa ekifaananyi kirimu abantu bawera ddala nga 10 na babiri naye Ssekabaka Chwa yali akutte enkofiira njeru ng'ayambalidde ddala bulungi engoye enjeru ekifaananyi kino Jjajja okyogerako kyo oba Jjajja yakolanga ki mu lubiri lwa Kabaka Chwa ebigambo ebyo bigenda wala nnyo kubanga omukyala Nabukalu Alexandria Nabukalu yali muka Kabaka era y'ensonga yayongerwako n'erinnya eddala erya mutongole ng'ayitibwa mutongole oyo nno naye byafaayo ebibye nabyo bigendera ddala wala nnyo kubanga yakwa Kabaka Chwa yamwesiga
ne kukiramu ki nasako mukono ate yakwato mukono gwa kabaka Daudi chwa ngayizo kuandika ne pia uli mubanka ne bazimuwa mukyala mutongolo ono mukyala mutongolo oyo mutongoli mutongoli nabukalu nabukalu era iyo mukuba wala ba luta maguziki kitakule kugamba jjajja yali yonga mukyala muto mangeri mukasa dala kubanga wanondabawo aida ngayambadde galubindi baida babiri bona benalabanga mu nyumba ya jjajja mangeri mukasa n'abantu n'abakyala bangi babesibye engoye nga ziyitira wano mu kifuba na n'omwami omugwezi jukira bamuyitanga Katende Katende ono era yali mutabani loza yali mutabani wa kitakule gwayogerako eyamusikira Ernest Mayanja kitakule ne mutabani wa Katende yasikira kitakule ne lumama biki mangeri mukasa bwe yayagalanga ennyo okukola mbulamu mulamu bwe ne mushika ky'olugavu bwe kyonna yakyagala nnyo okufaanana okwenkana okwagala okwenkana mukadde waffe Yusufu Mukasa yali omuwandika w'enkuluze mu kwagala ekika n'okukimanya n'okukisembeza kubanga buli muntu mu kiseera ekyo yali anga obwami ng'era amala okutuukako owa mukyala Mukasa nga mukyala Mukasa oyo mukyala yali muntu mugabi wa bintu nnyo nga bateesaganya bulungi nnyo ne bba ng'akolera oba wa lugavu ng'alidde bwami nga wakolera owa kabaga nga ku njuki bazongere muyinda bwe baali obwami ng'ebintu byagala okulemera wa mukyala Mukasa awo Era nategeerako nti mukyala mangeri Mukasa yali omu empagi oluwaga mu kkanisa lutikke Namirembe ate oluvannyuma n'afuna n'abeera mulokofu mulokole ow'ekkanisa eyitibwa Bugudde kiki ekyaleeta enkyukakyuka eyo enkyukakyuka eyo siyinza kuyimanya bulungi ate n'omwami we Yusufu Mukasa essaawa ez'enkya zonna esaala ez'enkya ng'akeera Namirembe nga yasabira buli lunaku naye engeri be eyajjawo okwawukana ku kkanisa ye Namirembe siyinza kugimanya bulungi mpozzi ate n'ekirala mpozzi kinawulirako nti yali omu ku bakazi bannalukalala mu byebibiina by'obufuzi mu myaka gy'ataano myaka gy'enkaaga nga yali empagi luwaga mu kibiina ekya DP gwali omusanzeeko kwaddaala nga awagira DP nga muwagizi nnyo ng'ate bombi omwami ye nga weno wa kabaka yekka oluvannyuma yate ekyafuuka ekyegatta ku UPC kwegamba kabaka so kwegatta bwegasi kabaka yekka nga bakoze omukago nga bamaze okukola omukago ng'ate mukyala Mukasa nga mpagi kayingo nnyo eri mu DP omwami bwe yagendanga eno mukabaka yekka ate omukyala ye ng'alaga eri mu UPC mu DP mangeri Mukasa tayali wa UPC yali wa DP kakongoliro ate nga wamaanyi nnyo mu kiseera ekyo gwe wali mulamuzi w'emmengo oba ng'oli mu kicwa nga ndi mulamuzi ebyo n'okubaawo nga ndi mulamuzi ng'oli mulamuzi ng'awo ebyobufuzi byo kugamba tebirinaamu nnyombo jjanyinga eno gye tulaba kati ebyobufuzi katubirikaawo n'obulamu bwa mangeri mukasa tweyongera mu maaso okutegeera nti yafa akkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi we era ne bamuziika ku bijja bya bba ebujuuko kaakati jjajja nga tumaze obulamu obutonotono nze bwe twali twogeragana naye ku bigambo ebyokuziikibwa kwe nali mugambyeko nze tugenda kutwala kagaba kitakule n'agamba nti siyinza kwawukana
na mwami wangu butwala gana. Ngenda kuzikibwa kubaje. Bulutalo lwali lunene nyonga tuke nga akyali mulamu neba twali mu neba n'omugenzi njuki oyo. Neba sebana. Na akisalira oddala. Nanga nti banzikanga kubaje. Nze kye mujjukirako nga bwe yayogeranga ku byakabaka mu lubiri kubanga jjajja yabeeranga nnyo mu lubiri lwa Kabaka Chwa yayina bedi kava ya bulu mu mwaka gw'ensanvu bedi kava ya bulu eyo nampita nanga ndi Sande kwako ekirabo nampa bedi kava eyo ne njebika okumala emyaka nga esatu obutabangako mu nsi obwapanda gali bwe bajja loza bedi kava eyo nebbibwa nga tuduse tugenze e Nairobi Kenya. Naye nze omu ku abo abalina omukisa okwebika ku bedi kava ya Ssekabaka Daudi Chwa. Nga waliyo n'omuggo kitange gwe yamuleke jjajja manje eri gwe yalekera kitange nagwo gwali muggo gwa Kabaka Chwa kale naffe ndowooza era omuggo ogwo gw'oyogeddeko kubanga ekintu ekya Kabaka tekibeera mwa mukopi. Nakugamba nti omuggo ogwo ojja kuguleeta nkutwalire Kabaka kubanga ogwo muggo amakula tegabeera mwa mukopi. Kakati nanti obuzibu obuliwo simanyire ddala nsonga lwaki jjajja manje eri Mukasa ono yasigaza omuggo gwa Kabaka Chwa osanga okwagala Kabaka Chwa kweyayina eri omutongole. Omuggo ogwo Kabaka Chwa ye yaguwa mutongole. Kati mutongole n'aguwa manje eri Mukasa. Kakati ate nze bansobi nnene nnyo okuguggya mu maka ga manje eri oba Yusufu Mukasa ate n'enguzaayo newankubadde ng'obwakabaka mbwagala nnyo. Kubanga kintu kya Kabaka makula tegabeera mu nnyumba ya mukopi. Wabula omuggo ng'ogedde bwogezi sigulabangako n'amaaso gange wabula bedi kava n'ebikka mu biseera ebyo. Nze kitaawo yagundagako. Nga mwebuli. Era naye ne mugamba nti omuggo guno nja kugutwala mu lubiri. Gubeere mu twekobe. Naye nga muggo mulungi nnyo. Ogwa Ssekabaka Daudi Chwa. Jjajja nga tumaliriza obulamu obutonotono obukwata ku manje eri Mukasa katubugatte n'obulamu bwa bba Yusufu Waakuze Mukasa. Tetunnaba kumumala. Tetunnaba kumumala. Kubanga ne mu kitabo kyange Bakabaka abaana ab'e Buganda namuwandiikako Queen w'e Bungereza bwe yajja kuno y'omu ku bakyala baategekebwa okukwata Queen mu ngalo. Manje eri Mukasa. Yamukwata Queen wa Bungereza mu ngalo. Queen Elizabeth. Kugamba mu bakyala bonna abaali bategekeddwa naye manje eri yali omu ku bakyala. Naye yaliko. Ate waliwo olwo yagenda e Bungereza era n'amukwata mu ngalo omwaka gwe sikyajjukira bulungi. Ebintu ebikulu ennyo ebyo byensinga okumujjukirako. Ate bwe yali ne mukulu we mu lubiri n'atuusa olunaku olw'amazaalibwa ge Kabaka Daudi Chwa n'amugamba ndisaba ekirabo ky'oyagala nkikuwe ku lunaku lw'amazaalibwa go n'amusaba siringi 8 manje eri nga yasaba Kabaka Daudi Chwa n'amusaba siringi 8 n'amugamba nti saba jjajja njagala kumpa siringi 8 ngende ngula olugoye ngende yambala ku mazaalibwa gange. Sande yazimuwa. Kabaka n'ayita mutongole n'agamba nti jangu owulire manje eri ensimbi asabye siringi 8 olwo nga esiringi 8 zenkana wasobola ozigeraageranyiza mu kiseera kino nga Kabaka yazikuwadde mu kiseera ekyo nga nyingi nnyo. Naye singa yali amanyi yandisabyewo ekintu ekisinga awero obunene kubanga Kabaka yamugamba nti saba ky'oyagala bwe yali musabye ekitundu ky'obwakabaka bwe
Yusufu Mukasa. Yusufu Mukasa oyo mu bantu be nnalabye abannaddiini abatuufu Yusufu Mukasa kubanga n'amaka ago ag'ennamirembe ako kemwewuunyaako Kimbugu baayagala na nnyo ne kitaakule kale nno Kimbugwe n'addira eyiika bbiri n'aziwa mukyala Mukasa kinsinga nno okumanya nti guli yali mukulusitaayo mutuufu yali mulokofu mutuufu mukiraamo kyettaka yali ogerako nti ettaka lino si lyange ttaka lya mukyala omuntu omulala kyatandiyinzizza kwogera ekyo nno kyekimu ku bintu ebikulu byemanyi kumwami Yusufu Mukasa yali muntu wa mazima nnyo ekitali kiki ng'agamba nti ekyo si kyange ate ne wabaawo omulala mukadde wange yali Zakariya Katende ng'akola mu nkuluze ate naye singa yamuwandiikako kitabo naye ng'amwogerako bulungi nnyo olw'amazima ge baakolagana nnyo ku bigambo eby'ettaka n'okulima ensuku nga balima ensuku eyo ebiseera bye ebyobusawo obyogerako ki ebiseera bye ebyobusawo ng'ali ennaakulabye wano nakulabye waggulu waliwo eri Yusufu Mukasa yakuze be bantu abaasooka kuno okutabula eddagala nga bali ne Joshua Seruma Naluma n'owiki Yusufu Mukasa be basawo ddala kuno mu lutalo sematalo nga lwakaggwa abaali abasawo abeesigibwa Yusufu Mukasa n'erisekyebandu ne Naluma mu kutabula eddagala bwebalabagana ne Manjeri Mukasa kinzijukirako ekikulu Yusufu Mukasa yalima ekkubo ng'eno bakyabalanga okuva ebujuuko okutuuka ennansana ng'akeera nkya n'alima ekkubo mubaliyita olunaku lw'embaga ng'amaze okuwasa Manjeri Mukasa nga tannamuwasa naye nga bali mbirango bakyali mbirango n'alima ekkubo okuva eyindi okutuuka eno olunaku ng'ajjanga okulima ekkubo obulokole bwe obwogerako ki obwa Yusufu Mukasa mu nnaku ze wamulabirako oba ezasembayo obulokole bwe bwali obulokole obutasosola mu bantu buli bantu bonna ab'eddiini zonna nga ye muntu gwensinga okukkiriza mu balokole omuntu ayogera amazima atakyusakyusa kyayogedde oyogedde ku kiraamo kya Yusufu Waakuze Mukasa waliwo nga bakisoma nakiwulira nga bakisoma era gundi yakiwandiika mu kuye
mukuye yakiwandika mukono gwe Constantine mukuye yakiwandika okuchiwandika nga Mukasa mburi dova chali mukono gwa Yusufu Mukasa mukuchiwandikira dala mubuvage bonna gundi yakibaka bwaki akubwa mutai bwa mungende yabo sibukira burungi naye mukuye oyo yakibaka ona mumulira ya mukama we yamwitira Yusufu Mukasa nga ina abana bazadde basho wano kuzala wabalungu ni bafwa nazala abo nayimirizawo na yazala yo mwana Yusufu Pawulo wa Lusimbi ne Godefure Makai Godefure Makai bebana babiri balenzi kakati webali nnyo bulamu bwa jjajja kwogera ku bulamu bwa Yusufu Mukasa bali ddala muntu omu ne mukyala we abaana abo ne babaagala bulungi nnyo ne babasomesa ate ne babazimbira n'amayumba ekitatera kulabikalabika abaana baabwe babaagala nnyo era bwe babanga bagenda mu nsi ez'ebweru nga Pawulo wa Lusimbi ng'era ebambaga nga fwenna fwenna ab'omumakomu nga tuyitibwa bintu nga biremerawo weebale nnyo jjajja kakati twagala tubuulire ku bulamu bwa mukwano gwo oba ku byafaayo bya mukwano gwo ayitibwa Ow'Omukago owe kabawa omwami Kibuuka bitonotono ki byomumanyiiko newankubadde nga akyali mulamu mu kiseera kino Ernest Kibuuka kitaawe byebyangota nasonayiri byangota yeddira ndiga alinayo n'olunyiriri eyo olwa namusota luyitibwa olwa namusota nze bwe ŋŋenda endejje yetukwanaganira ne munnange oyo Ow'Omukago Ernest Kibuuka nga musajja mu buyivu yali muyivu nnyo era n'okugenda ebuddo yagenda sikaala ya miira bwabanga omu sikaala y'omukadde w'ekkanisa miira kwe yagendera nga nno omutwe gwe gutoola bibanga biseera bino era bwe bandibadde baporofoyisa kale nno bwe yamaliriza okuyigirizibwa okusoma waliwo omuzungu ayitibwa Weatherhead Mufunya yatumibwa erinnya erya Mufunya n'alaba nga tayagala kumufiirwa n'amugamba nti ojja kusigalako wano ng'osomesa n'abeera ebuddo n'asomesa ate waliwo ekiseera lwe baayagala okubuuza abasomesa abo mu Uganda yonna Kibuuka ye yakulembera ye yabasinga bonna kale nno oluvannyuma mu bulamu yawasa muwala
wa nasanayiri mayanja mkwenda. Mbaga yali nene nyo, ne kabaka ya jiriko, yali udo. Kabaka chi? Chua. Kabaka chua? Mkifu wana imuari. Okugenda ku mbaga ya Ernest. Ekindeseza ensonga eno oyogere ku mwami Ernest kubanga batwali abato wano wayagala nnyo mwami Kibuuka n'obulamu bwo bonna era ng'erinnya lye tumumanyi ye w'omukago nga buli Christmas buli mazuukira tugenda w'omukago y'ensonga lwaki njagadde oyogereko ku bulamu bw'omukago munnaffe atuwuliriza nga wakatwegattako tuli ku mboozi ebyafaayo eby'omu Buganda nga ekutuusibwako omutaka Juma Katende we nnaakulabye nga ye nnakiyigo w'ekika ky'olugave era nga ye Katikkiro era nga wasiga nga bw'omuwulira nga nkuba akaama wasiga pulogulaamu Omuzzukulu ne Jjajjawe Jjajja Katende akyagenda mu maaso n'emboozi ekwata ku Kibuuka. Genda mu maaso Jjajja. Omwami Ernest Kibuuka okumanya nti twayagalana nnyo yampanga nnyo amagezi bwe twali mu ssomero e Buddo nga tulina omulangira Kakungulu twajjiranga mu mmotoka okusaala ekibuli naye nno nga bwe mumanyi empisa ez'abalangira nga tusukkirizaamu essaawa nga ate essaawa ye Buddo tegwa oluusi baatuukanga essaawa ssatu oluusi nnya nga okukomawo okutusole yaŋŋamba nti bw'otuuse okugobebwa mu ssomero bajja kugoboddeyo emugogo olime konze lwaki nti omulangira ye Kabaka yali baamuleeta yali baamukomyawo naye bw'ali baatadde omulangira mu mmotoka amukomyawo naawe n'akuteekako tugotuse okugobwa mu ssomero ate nga kyali kituufu kale amagezi ago ge yampa naye ndaba nga amagezi yampa malungi okutuusa bwe nagagoberera nze ne nkyusa ekibuli nga sikyajja nga nsomera nga nsaalira nsaggu naye ndaba nti amagezi ago Kibuuka ge yampa gaali malungi ate ebya Kibuuka nabyo nga njagadde okubyogera biyinza okuzibya obudde kankutulemu mu byangungu bwe nagenda emaaka amaka nagalikamu Kibuuka okugakuuma ate naye Ssaabasajja Kabaka Muteesa ow'okubiri ng'akomyewo mu buwaŋŋanguse amaze okukuba kooyiri ekigo eky'obugazi n'omuntu abuzeeko katono gwasa Kabaka Kabaka Muteesa n'amutuma e Bungereza ate nange nze nasigala mu maka nga ngakuuma aga Kibuuka kale nno mu ngeri eyo ebyobuntu ebyobulamu bwaffe abaana aba Kibuuka bwe baba bafumbirwa abange bye baba gaba abeewange bwe baba bafumbirwa aba Kibuuka bwe baba gaba kale nno ate n'ebyo ewaffe ebulemeezi mbabuulira nno nga engeri nga gye twayagalana era gye tukyayagalana ne Kibuuka omwami erine yemusi kibiina bwe yali atunda ettaka ne mugamba konze jangu ogule ku ttaka emugogo tuliraane wamu nanzikiriza
Bidana jana agura ye yika makubi habidi mumu sambu. Ngera kutu wabuluru wenda. Ngera njagala tubuheri mumu. Atene wane nakulabi. Eroro kubanga njagala nyo tubuheri mumu nesibupa. Waluo muami umu yali atu ndetaka. Edane mutumira. Konze jangwe taka. Oligule tuli era tuli rane kale netaka nali wabana atabana bevali kuza abantu abalala bwane nakulabye ekya kibuuka kyekyange nekyange kyekiki era nebikwata ku bulamu bwaffe atali kuwata kibuuka bulungi nga nze musoose tagenda kubimanya n'abendiga abatali nkwata bulungi nga munnange yabadde asoose nabo tebagenda kubimanya ekyo kyenjagadde ekyama okwogera ebyaffe bye bimu kale bannange muwulidde ekintu ekyo ebyo bye bimu ku bigambo Natigo byayogedde ku mukwano gwe Kibuuka mukama akyamutaddewo mu nsi wali mulamu ne Jjajja Katende amuwadde obulamu okusobola okujjukira n'okubategeeza ebimu ku byafaayo by'abantu wano mu Buganda pulogulaamu yaffe gwe eyakatwegattako njagala okukujjukiza nti yatuumibwa erinnya Omuzzukulu ne Jjajjawe nga Jjajja anyumiza muzzukulu we by'otomanyi ku byafaayo bya Buganda n'abantu baamu ebintu byamu era n'ebyalo bya Uganda bya Buganda n'amakulu gaamu tukyeyongera ne program Jjajja olukyalina byoyogera ku mwami Kibuuka nga tonaba kwogera kusa mu njuba mukwano gwo naye gwe mmanyi kubanga buli kiseera mpuwulira oyogera bisatu bina noyogera ku ekitiibwa sa mu njuba noyogera ku mukadde we noyogera ku Kibuuka yensonga lwaki njagadde nnyo oyogere ku bantu bano tukukwata eddoboozi lyo ery'emirembe n'emirembe amiina ekyamwami nga ngenda okufundikira kubyemanyi ku mwami Kibuuka tebiyinza kuggwayo nga bwe nasoose Kibuuka Ssaabasajja Kabaka yamuleeta mugwanika awe mengo nakola nnyo nga y'omu ku bantu ab'amazima era omuntu okuwa Kibuuka ekirabo nga tayinza kukitwala namugati munnange ne wabadde ompadde ekirabo naye Kabaka asasula bulungi ekirabo kyokitwale ate nga tayinza kugamba kintu kyataakole abantu bajjangawo ne basaba okuwolebwa sente okubawolebwa sente abalala abakungu abalala ne babaguyaguya onoowolebwa naye Kibuuka ye ng'akwangulira nti sente tewali zetujja kukuwolako tewali n'agenda ng'ategedde ekyo nno Kibuuka kimwebazaako ate n'abaana baffe omukyala be yatulekera yazaala abaana 14 Katonda n'agenda abawugula teri mwana anywa mwenge era buli mwana amugamba nti togezaako nti kandegeko ndabi kale nno omukisa ogwo ayira abaana ne bamuwuda abaana baffe abo bakyala abamu bali mu America abali mu Bungereza abamu bali South Africa bakozi basawo kyekyo Katonda naye n'akimuwa nga bwe yakimusaba teri mwana wa Kibuuka anywa mwenge mu bimpi mwami Kibuuka yalimuwanika amengo muwanika wa byansimbi nga akole mu gwanika Bw'oyogedde ku kigambo ekya mwami Kibuuka okuba nga
teyayagala nga sente ng'ebirabo n'enzijukira lumu wali onnyumiza emboozi nga okyali mulamuzi Mmengo walina omusango gwe wali osaze oba gwe wali otuddemu naye omu ku abo bwe wali mu musango gwabwe n'akuleetera ensawo y'amatooke ekyo kijjukira n'ojjukuba omugambo otya omwami oyo yali akuleetedde ensawo y'amatooke ng'atoli mu musango gwe ng'omulamuzi nagamba nti ekirabo n'enguzi nti enjawulo ntono ekigambo ekirabo n'enguzi ng'ate olwo aweza musango ate ondeetera ekirabo ate era ewaffe awo Mmengo ebyo tebyaliwo emyaka ki egyo gy'oyogereramu mu myaka awo mu myaka egyataana awo n'okukka eri kugamba ono omusango gwe gwali tugunaba kuggwa ye n'aleeta ekirabo ky'amatooke nayagala okuleeta ekirabo gwe n'omuganda ekirabo naye enguzi tewali njawulo tewali njawulo n'addayo ng'akoose kose ate enguzi eziba amaaso kubanga nekyobadde olaba kasiro oli akuwa ekirabo ng'enguzi amaaso egazibye nga netokyalaba nayo kansubire nti abalamuzi b'omulembe guno bakyasobola okugamba omuntu abaleetedde ekirabo nga bakyawoza emisango gyabwe nti zaayo ekirabo kyo ekirabo n'enguzi tewali njawulo ate era ekyo ne gavana John Hall yakinoganya nnyo ku katikkiro kintu bwe yali esese gavana n'agendayo nga kawali eyo yali katikkiro n'agendayo yalinayo ensonga emutwalayo kwetegereza ekizinga ekyo owessaza Kintu Mikayiri n'amuwa endiga n'amugamba nti endiga eno gyompadde ya ngeri ki n'amugamba nti ffe newaffe Buganda omuntu omukulu ng'ajja okukyala aweebwa ekirabo n'amugamba nti ekirabo n'enguzi nti njawulo ntono terabika wayinza n'obutaba ne banguzi gavana Horo endiga teyagirya n'agiwa abasosoloti ate era bwe yali adda era yalinayo ensonga emuwuubayo ku kizinga eyessese n'amuwandiika omukuku gw'ebbaluwa nti leero kweba tonterekera endiga era n'ekintu endiga teyagigula nange mukyawulira mubadde mukyawulira ebigambo ebikwata ku bulamu n'ebyafaayo bya mwami Ernest Kibuuka kaakati jjajja twagala otubuulire ku bulamu oba ku byafaayo bya mukwano gwo Saamu Njuba Saamu Njuba kitaawe ye Maraki Njuba yali mukadde wa kanisa egayaaza era y'omu ku bakadde b'ekkanisa omusanvu abaali bagaanye ekkanisa lutikko okuyingirwa olw'okuba nga eriko omusalaba nga lwaki omusalaba ogwo nga gubakolaki ekirowoozo kye baaleeta nga bagamba nti gwabalwanya n'abaprotestanti mu 1822 n'olunaku lwali lwa ssabbiiti January 24 n'olunaku olwo binaayiisa lwazaalibwa kanoni binaayiisa omwaka oyinza okugujjukira anti ogwo
Nakuru bila hisa rajaru. Oh, nakuru royo kete kwa. Kwa luanu nakuru rasabiti. Kwa kusema tina baka tuliki. Nevaluana. Omwaka. Dukumi mununana mchienda muibidi. Kumununana chienda muibidi. Januari abidi munya. Nakuru wali rasabiti. Mwafira munu mprotestanti. Ya sale nye kanisa. Yena mirembe nga iti kwa sembera makai. Yazikwa nateti. Kati mwami samu njuba minister mchisera chino wa constitution. Musisi nkana wako kumanyagana. Omanya kufira daliri mubuzadebwe. Tumanyagani na kumirimu. Kale no nagenda naabiro mtu mwangu giendi. Genda mubulira kubya kitabo kugano kuyingira kanisa uru musalaba nankwanira ddala nnyo era n'ebitabo byange ebyo ebimu byolabalabako n'obutobotobo obulala byampa empapula waliwo ne byampaayo wano empapula stensuro za mitwalo ena kaakano nkigazzaamu nga kkumi buli ekyetaago kyonna ekyempapula nga ngenda Bugenji nampa kubanga era oluusi oyitira mu ofiisi yange n'ongamba nti olabye mwami samu njuba kirabe ekyempapula kyampadde ngenda kuwandiika byafaayo era samu njuba oyo waali olutwa ab'ennyumba ya saapolo bwe bampi temanyanga okubaako bye njogera naye yaliyo ng'omugenyi omukulu nansuubiza nga nti okulonda kuno bwe kunaamala okuggwa kwe babaddemu nti ajja kumpita nsiibira eddala awo nga mmusomesa kubanga bwe tubeera mu kisenge n'enjuba nga tubadde twogera omuntu ayinza okugamba nti mpozi ffenna twenkanankana ntinange muwenkanankana obukulu mu kitiibwa naye nga ye muntu nze gwendendereza ennyo omuntu eyeewa abantu bwe tubeereri muntu wa bulijjo weebale nnyo jjajja ku bigambo bya samu njuba obadde olina kyosembyayo sinnaba kubanga kati naye kyava njagala namuwaayo ku kyafaayo awo waaliwo omwami omu ng'anywa nnyo omwenge yali yeddiranga yeekojjange naye n'alaama mu kiraamo kye nti nze bwe babanga bantwala okunziika ekira ky'omwenge kye kikulemberanga nga bantwala okunziika n'engoma egenda ng'evuga yali mwami wa mukiki awo naye bwe yafa nga malaki njuba ye mukadde w'ekkanisa ow'eggayaaza ne bamubuulira oli nga bwe yalaama n'agamba nti bwe yalaama nti n'agamba nti nzijja kumuziika omukadde w'ekkanisa omukadde w'ekkanisa ono n'akkiriza okuziika omwami oli eyalaama okumutwala n'ekita ky'omwenge erinnya ly'omwami oyo yalaama olyerabidde ndyerabiddeko so naye nalimuwandiikira naye ndimuwa jjajja weebale nnyo okulaga obuvumu n'ebiseera byo okujjukira abantu bano nga batuzze tubawulira basaapolo Kaggwa, bakitaakule, bamanjire Mukasa, waakuze, mwami Kibuuka. Ate era kyavanjagala ennyo. Nalimuwayire ate kyafaayo. Nekyuka kankimaleyo wano. Kati kino saapolo Kaggwa yalina omuggazi we ng'ayitibwa Waakaalo. Naye abakungu we bajja. Omukungu omu omuggazi n'amukuba oluggi Waakaalo n'akuba omukungu wa Kabaka oli oluggi
nasunguwala nnyo nagamba nagamba Apollo umanya bayogereranga mu bintu bya ntalo namugamba nti bitwaliye kabula nakutiirira sarwana nayo mugazina omugazina nkuba oluggi kangende ndagira ekyalo kyange kyonna kyali kiwereko abantu kikumi mu kiti bonna bonna mbalagire tugenda wa mugwanya erubaga fwenda tusome ekika tuli kiri kiyiba na kifaransa eddiini gyosoma tugivuemu naye omusajja ankuba atya oluggi nakutiiririrako mu lutalo omusajja ono kuba kubya oluggi yanyiigira kabaka mwami mukungu mwami mukungu mukungu era bebali mu ntalo z'eddiini kabula yali kabaka ki oyo kabaka cwa kabaka cwa ngaire ebyafaayo bingi nnyo ntoolako butozi sinnaba kale nno mu bantu abayagala ninye eddiini mu mutima Apollo Apollo n'alagira n'atuma emanyangwa nti mugende emanyangwa bagende nga basengejja omwenge n'engalamye nenaalya magonja n'ebyalo byakatikira wonna wonna emanyangwa awo nti omwenge gwe musengejjamu gwonna mugutwalire gundi omwami werinnya erikyambuze omukiti nga basengejja ebita by'omwenge 30 byonna ne babitwalira omwami ogwe nerabidde soko jange wange ye nga bamugamba nti atumye okukatikira atumye okukulaba akukasi olw'omugazi eyakukuba oluggi omusanga aguliye oli ng'asanyuka nnyo n'abantu be yali ajja okutwala awamugwanya okusoma ekifalansa teyabatwala ogamba yeye emboozi gye wanyumizanga mwami Samu Njuba era obulamu Katonda bw'anaaba akyatwazisa obulamu yangamba nsiibeyo nga ayite n'abantu njogere ebyafaayo ebyo byonna byonna njogere n'ebya Apollo kubanga Apollo tebamumanyi tebabimanyi kati ojja kumutwalira ku ntambi zino asobole naye okwewulirirako okweyo era onooba onkoze bulungi omugambye abannaffe abatuwuliriza muli ku pulogulaamu eyitibwa Omuzzukulu ne Jjajjawe Jjajjawe nga bwe yabategeezaako ku lutambi lwaffe olwasooka nti ayina ente pulogulaamu eno tugikola nga ekiraalo kituli fuuti nga 3 era buli lwetwogera ente ekaaba kale onootusonyiwa olw'amaloboozi ago kaakati njagala bweteeketeeke ku bulamu bwa Ssekabaka Sir Daudi Chwa Ssekabaka si Muteesa manye nange nazaalibwa ku Muteesa kale mwagala nnyo nange oli bw'ayogera ku Muteesa Sir Edward n'amwogerako obubi nange nnyinza okukwata ejjinja ne mwasa omutwe nga Jjajja bw'ayinza okukwata ejjinja n'ayasa omutwe oyo ayogera ku Sir Apollo Kaggwa kaakati munnaffe twagala weeteeketeeke katukuteereko akayimba kano nga olindirira obulamu bwa Daudi Chwa Ssekabaka wa Buganda weebale nnyo okubeera omugumiikiriza n'okuliriza Jjajja Katende byakunyumiza oba byanyumiza nze naawe weebale nnyo weebalire ddala ku Buganda n'abantu baamu n'ebintu byamu n'amakulu agogerebwa mu Buganda Jjajja biki byomanyi ku bulamu bwa Ssekabaka Daudi Chwa ebigambo byemmanyi ku bulamu bwa Kabaka Daudi Chwa owookubiri bingi nnyo ntoolako butuuzi
mukushalira mu bimpimpi ye mwana wa Kabaka Mwanga Muzzukulu wa Kabaka Muteesa wa Lugembe oluberyeberye yazaalibwa ku kibuga Nkawu oba Mengu mu mwaka 2018 yazaalibwa mu mwaka 2018 mukienda mu mukaga mu mwezi gwa Agosto ennaku 8 yazaalibwa kiro esaawa 7 bweyali tannaba kusumulukuka Everyday bweyali tannaba kusumulukuka yalumirwa ennaku 7 oluvannyuma n'asumulukuka ng'essaawa 7 olunaku lwalirwa bbalaza Katikkira Apollo Kaggwa yasumulukira mu kisaakaate kya Apollo Kaggwa era n'ensonga kyeyava azaalirwa mu kisaakaate kya Apollo Kaggwa Kabaka Mwanga yasooka okuzaala abaana nga bafa nga bato Katikkiro we Apollo Kaggwa kwe kumugamba nti Mukama wange nga bwe tufiiriddwa ennyo abalangira n'abambejja nga bato omukyalo ono nga bwafunye ettu lya Mugema yandibaddeko mu kisaakaate ewange ne Kabaka n'akkiriza y'ensonga eyamuzaaliza mu kisaakaate kya Apollo naye bwe yamala okuzaalibwa Katikkira Apollo Kaggwa n'atuma omugalagala omuddusi ng'ayitibwa Jjajjawe Obuntu Naggwanvu n'adduka embiro okutwala ebbaluwa okutegeeza Kabaka ng'omukyala bw'asumulukuse era nga bw'azadde omulangira n'omulangira oyo omubaka ng'atuusizza ebbaluwa eri Kabaka Mwanga yatuuka essaawa 9 waliwo n'ekitanga omuto Zaakaliya wadda gutaggwa omwemalansi n'omulala Yokaana Katende muwa mirembe n'omukungu omulala era baganzi ba Kabaka obadde oyogera ku Danieli munaffe nga jjajja akyagenda mu maaso n'okwogera ku bulamu bwa Dawudi Chwa nja kusaba okyuse akatambi osobole okuwuliriza saidi endala weebale nnyo weebalirira